zikoze amawulire mu week mpozi nezo eziba zabaddewo ekiro watera okubirawo ebivulu n'ebifaanaganako bwe bityo bituba tutambulira mu nze Saimo era nga tugenda kubeera wano okuva ssaawa zino zetutandise paka ssaawa zigenda kubeera 3 ez'amakya ag'olunaku olwaleero. Kaakati olunaku olwaleero nina abakulu bano mbeera nabo bwemba nga neetaaza okubaako ensonga zenjagala tusobole okubeera nga tulambulula bulungi tuzitegeere. So na Franka Ntambi nina ne Kasirye mwe tugenda okubanga tutambula olunaku olwaleero okusobola nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo era nga tugenda kubanga tutandikirawo naye wengera otutandikira tobandazeeko leka kyalina kino kyamaliza anyway. Kakati we tuba tutandikire wa tutandikire ku show ya Azawi. Olunaku olw'ejjo Azawi yabadde ne show ey'okubiri. Yabadde ne show ey'okubiri kuva bwe yatandika career ye ey'okuyimba. Omwaka oguwedde yalina show ku Zoo ndozali Zoo grounds awo Rugogo. So kakati olunaku olw'ejjo concert ye ebaddeyo. Promotion yayo of course ebaddeyo ku community houses ezimu naye ndo babadde nnyo ku ground abadde ku Serena awo era si ekivulu kyoyinza okugamba nti obadde otambula ku mutimbagano tikibaddeko nnyo. Si obadde ogamba nti buli omu gw'osanga abadde akyesunga but of course ekibanga kya Serena era oyinza obutagamba nti buli omu asobola okuba nga ate akola akyesunga because Serena si ya buli omu nti ekivulu kya Serena kiba ky'abantu ab'enjawulo naye turn up wise Serena yagikubye. Serena yakakubidde ddala to capacity yakakubidde ddala yakakubidde ddala era ndowooza kansooke mala okubalaga ebyabadde ku Serena olunaku olw'ejjo performance ya Azawi then atukomye tubange tutunulira ebintu ebirala by'enjawulo. Ye concert ya Azawi nga bwe yabadde ku Serena yakakubye stage but I think wekituuka mu production singa Swangs ekolayo show nga production mbi baba tebakyalina kye batugamba mu ggwanga abakulu muti